Maama Nuru Nambi nga innamwandu wa Abdallah Kabunga yafa mu 2022 yali mu mbiranye n'omuku batabani b'omumaka omukulu Medi Center nga mulumiriza okumwegezaamu enfunde ziwera nga Katonda yataasa. Nambi ne bamulekwa balumiriza senta mu okwenyigira mbikolwa ebyakalogo kalenzi n'ekigendererwa eky'okweddiza amaka g'omugenzi songa ya mukuzizza omukadde addukidde wa RDC Kayunga era naye ensonga n'azikwasa Collins Kafeero avunaanyizibwa ku maka n'ebintu by'abafu ng'ono atuuzizza olukiiko lwa famire nga lwetabiddwamu abataka okugonjola ensonga eno. Bonna zenna bakozwa kati olya neeweerera okunzita neeweerera lwaki? Nze mama yansanga ndi mukulu mwenye na miaka kumi kato okutuwa kumi na munana awo ya tuvere deo na mwanda gamba ntiolumu sentamu yali ayagala okumutomeza pichipichi echintu sentamu cha wakanyizanga gamba nti pichipichi ye nkadere tambule zunga zemedi tambuza nebo haba avuga pichi botomu vida akutomeda nze mvuga pichipichi yangi nkade esebo mpulira senduka na supidi kuweda aga egele tambule esebo kati wajire yangu elavyo njuga lunda aganya wana kuendiko agamba buyali agenze wananyini tako kumanya kubiyo kusasula busulu baamu kubia sente kuba sente mjali ala zente ye yadda mbigere biyo mugenze mbamu gamba sente ngata zite likika lanchi sente zinoto zikupenti nita beyalara mwesi vya eko nyo kwa gamba kare zirete nziteke mufayi Yes, sijja kuwa kapapula. Tize nyizo mutebereza mu kutunda wano. Nze kinuma kwe kumala wa makaga kitange. Ofiwe tudukire wa. Kyokka bino byonna senta mu abisamba zenga agamba nnyina amusosola nga ne lwe yevaamu n'amutemera kiro y'ennyama yagizira. Nze yagirekereza n'entema kiro y'ennyama. Osanga batadde mukene mu sepiti. Muli mu binyeebwa ntemye kiro y'ennyama njiweereze mukadde. Na abu zati agenzo kwa abu inakubye ya tuwa bie tulia Bananga awo kolotia Sada huu Na huu li labu biwi Mama tajiganda ngako Na hiru wampisa za mkuru wapu Njaka la letaba julizi Benalini mza kuna abo Ngabali na wino akakasanti nyenda kuta Mkulangachi Kafira baso misiza kumateka agalunga miyebintu ya bafu Na alabula senta moko miyokubo nyabo nyanyina Salamu kwa unyabo nyanyina Salamu kwa kulati akatiriza obukulu obukole kiramo njagala kukubiriza abakyala abali wano nga kola nawe kiramo ompa ku bintu nga bbaawo Kafeera wabudde abaana nti namwandu ye mulungamya w'ebintu bya bba asooka singa ava mbulamu nyammwe ye yandibadde nga atambuza ebintu by'omugenzi nga administrator akola ki asooka then ne bagattako nammwe wakatoko na mochi abana Saulo wokulira ya kusakide kulire lino ku Bukedde TV.